Kyamagezi nnyo okubeera n'omuntu n'omufuula eddala kw'owalampira. Naye bw'omalanga okuwalampa n'otuuka gy'otuuka, weeyise bulungi. Oyinza okutuuka gy'otuuka n'otandika okukuddaala n'okola amalala, ne weerabira nti eddala lye wawalampiddeko olirese wansi. Singa omuntu oyo anaasamba eddala n'aliggyawo, ojja kunoonya bwokka nga tolaba. Kitegeeza obeera omwetaaga, wadde omaze okuwalampa n'otuuka gy'otuuka, osigala omwetaaga. Tolowoozanga nti ofuuse ky'oli olw'okubanga owalampidde ku gundi n'otufuuka ky'oli, n'olowooza nti n'otandika kumuvvoola buvvoozi. Teweerabira nti abantu baakulaba gye watandikira era bakimanyi nti gundi ye yakufuula ky'oli. Kitegeeza nno nti Bannayuganda be bantu ab'omugaso ennyo eri abayimbi b'eggwanga Uganda. Abayimbi b'eggwanga Uganda muyinza okukozesa Bannayuganda ne muwalampa ne mutuuka gye mutuuka, ne mutandika okuvvoola Bannayuganda nga mwerabidde nti ate be bafudde kye muli. Ensimbi ze mulya muzijja mu Bannayuganda be babalabirira. Bwe mutuuka gye mutuuse mwe ne mufuuka ab'amalala amangi ne mugamba Bannayuganda tebalina mugaso gye muli, mwerabidde nti bwe banaavaawo ne bataddamu kuyingira bivvulu byammwe, mujja kuba ate mubeetaaga ng'olwo temukyalina kyakulya. Abantu bangi balimbiddwa n'obusente ne bakozesebwa okuvvoola Kyagulanyi Robert Ssentamu. Kyagulanyi Robert Ssentamu kozi gyaliko ya Bannayuganda abanyigirizibwa. Kitegeeza bw'ovvoola Robert Kyagulanyi Ssentamu obeera ovvodde Bannayuganda abanyigirizibwa. Ate nga Bannayuganda abanyigirizibwa be bajja mu bivvulu byammwe okubawagira. Kati bw'ovvoola Kyagulanyi Ssentamu obeera ovvodde Bannayuganda. Kitegeeza oba obeesazeeko nga tebagenda kuddamu kujja mu bivvulu byo. Kubanga gwe bakusuubiza akasente nti kuweerakuwayo miliyoni bwe ziti mutuyisizeemu eggaali, naawe n'ozirya. Bw'onoomala okulya ensimbi zo n'okkuta, ogenda kwetaaga Bannayuganda otegeke ekivvulu kyo bakiyingire. Kubanga bakusuubiza sente ze baakuwa, baakuwa za kuvuma Kyagulanyi Ssentamu, naye tebakugambako kulabirira lubeerera. Kitegeeza bwe zinaggwawo ze baakuwadde, ojja kwetaaga Bannayuganda. Bannayuganda be bantu ate abasonyiwa amangu singa oba otegedde ensobi zo n'okomawo n'obeetondera. Ekyokuyiga tukirabira ku Big Eye Starboss. Starboss yategeera nti yakola ensobi n'alya ensimbi za Museveni era n'ayisaamu Bannayuganda amaaso. Olunaku olwaleero mu kudda okwetonda, kati emirembe gy'alina miyitirivu. Ebivvulu byakwata olwaleero abamubuukinga bayitirivu, emu etandise n'okubigoba, naye nga nnaku bunaku Bannayuganda bakamukkiriza nti akomewo ku mitima gyabwe kubanga yategeera ensobi gye yakola. Bangi mukola ensobi naye olw'amalala ne mutayagala kwetonda, ne mulowooza nti mmwe musinga, naye essaawa agenda kutuuka mukomewo mu Bannayuganda ate mubeetondere nga mulaba nti be bakama bammwe kubanga be babawagiranga mu bivvulu byammwe. Kino ekyabaddewo ekya Big Eye lyandibadde essomo eri abayimbi bonna era alina amagezi wandibadde olabira ku Big Eye. Ye muyimbi Munnayuganda abantu gwe basooka okulaga obukyayi ng'avudde ku sayidi y'abantu nedda ku sayidi ya gavumenti. Era y'omu yennyini ye muyimbi Bannayuganda gwe bakyasinze okulaga essanyu ng'avudde ku sayidi ya gavumenti n'akoma ku sayidi y'abantu. Essanyu abantu be balaze Big Eye tebaliragako ku Ronald Mayinja newankubadde nga naye yakyukira ku kitebe ekamwokya n'agamba nti avuddeyo eri gy'abadde ku sayidi enyigiriza abantu n'akoma ku sayidi y'abantu. Essanyu eryo abantu tebalimulagaako. Konvoyi eyawerekedde Big Eye ng'ava ku kitebe kya NUP okuddayo, ebbanga lye yayimbidde talabangako bantu nga bamuwerekera bangi bwe batyo, konvoyi tagifunangako, yawunze n'ebyokugera ne bimulema. Oba okitegeera Bannayuganda nno kati we batuuse, abayimbi b'Uganda nsaba mumpulirize bulungi. Bannayuganda kati we batuuse bajja kuyimiriranga na buli muyimbi yenna anaayimiriranga n'abantu mu bizibu byabwe. Omanyi lwaki? Ekibaluma nti Bannayuganda bateekamu ssente zaabwe omutwalo 250 okujja obbalaba nga mukoze show zammwe, ne bukeera enkya ku bakasitoma bammwe abalungi bwe batyo ababayimirizaawo, ababafudde abagagga, abafudde abantu ab'omugaso, ne bafuna ebizibu ne mutabafaako.
olwalira abaana abali mu makomera abayitirivu obungi abaana ba NUP be baasiba olw'ebyokulonda bakasitoma bammwe oyinza okugenda kubanga bavubuka oyinza okuyita abaana abo n'obabuuza nga wallahi 9 ku 10 abali mu makomera nga bajjanga mu bivulu byammwe nga bakasitoma bammwe. Abaana abattibwa aba NUP mu byokulonda ba Frank Sendeze ba Yasini Kauma ba Dani Cheyune balita Nabukenya bali bavubuka ero lwakwanti bwofuna omukisa okubuuza ku mikwano gyabwe bajja kugamba nti twagendanga ne balita Nabukenya mu kivulu kya Gundi, twagendako ne Dani Cheyune mu kivulu kya Gundi, twagendako ne Frank Sendeze mu kivulu kya Gundi, bali bakasoma bamwe bebatta. Okitegeera abaana bwe babuzaawo ne babula ne bataddamu kulabikako bali bakasitoma bammwe. Yesu akira temukyabalaba mu bivulu byammwe. Kati baluma bagamba nti abantu betubeererawo ne tubawagira. Lwaki bo tebatuwagira? Ate nga ffe ng'Abannayuganda obuwagizi bwe twetaaga okuva mu bayimbi si ssente. Kubanga ssente ffe tulina ozireeta mutuyimbire tubasasule. Naye twagala ki? Eddoboozi lyammwe lye mukozesa otuyimbira ne tubasasula mulikozese okwogera ku bizibu byaffe ebituluma. Bakasoma bamwe bali mu makomera ne mwe mulabanga abakyagulanyi nti mwe tebabakwatako so nga baali bantu bamwe bajjanga mu bivulu byammwe nga muyimba. Ne bamanga temusobola kukozesa amaloboozi gammwe kuvaayo kwogera ku kunyigirizibwa bakasoma bamwe kwe bayitamu. Ate ne musigala nga mukyakola ebivulu ne mulanga temujje mutuwagire. Mulowooza bo Bannayuganda tebategeera? Mulowooza si kyekiseera kati Bannayuganda tebazuukuse? Tebasazeewo okuyimirira n'abayimbira nabo? Abayimbi abadde nga tebakyakola bivulu ennaku zino nga bakola ebivulu okuva basalawo okuyimirira n'abantu batandise okukola ebivulu ne bijjuza. Bagambye ekivulu kya Aziza Zion kyajjudde emiryango ne bagigala ne tiketi ne bazongeza nga ziri ku mitwalo 15 kyali kibaddewo ddi. Naye olowooza lwaki kuyimirira n'abantu? Kati essaawa eno Big Eye ali ku dimandi. Booking zifuuse booking just one day. Olunaku lumu lyalangiridde nti azze ku saidi y'abantu avudde ku saidi y'abanyigiriza abantu. Booking zifuuse booking. Bamwagala ebusoga, bamuyita Embalala, bamuyita Mwangu, bamwagala mu Central. Just olunaku lumu lwokka lwe yakamala ng'alangiridde nti azze ku saidi y'abantu batandise dde omunoonya. Mufuniramu ekyokuyiga mukakkanya amalala. Bano ababawagawaga ababawo obusente wallahi si be bakasitoma bammwe tebalinnya nayo mu bivulu byammwe. Bano abaana bano be basiba aba bali makomera bwe mutayogerako be bakasitoma bammwe. Olowooza kiyisa kitya omwana yagendanga n'erita Nabukenya mu bivulu ng'awulidde ggwe nga yali abaddeko mu kivulu kyo ng'alina Olivia Lutaya ng'essaawa eno Olivia Lutaya ali mu kkomera nga olw'okutte ku muzindaalo okuba ng'ayogera ku nsonga za Olivia Lutaya ogambe bugambezi siri munna byabufuzi era saagala byabufuzi temunteeka byabufuzi byammwe nze ndi muyimbi that's my business. Awulira ati ng'ali awo akutunuulidde naye nga gule yasembayo okujja mu kivulu kyo yali nerita Nabukenya nga lita Nabukenya bamutta. Olowooza awulira atya? Awulira ati pakatize neebuuza fe abamu abaana abo abali makomera batuluma olw'okuba nti Bannayuganda bannaffe si lwakuba nti bakasoma baffe kubanga osobola n'okubabuuza ti ku mwenna bali wanani yali aliddeko emmere ku Mpombo restaurant nga temuli wadde n'omu ku bali mu makomera nga toli wadde no eyalidde emmere ku Mpombo restaurant naye lwaki bannuma nga bali mu kkomera kubanga mmanyi nti ekyabasibya ggwanga lyange Uganda baabasiba lwakuba baagala ensi yange Uganda nga nze bwempula bwenjagala naye ate gwe basasulanga omutwalo ne bajja ne bakulaba ng'oyimba. Oba okitegeera bwe tubayo ne tubagambako bannamwe bemuwa obusente nga bavayo nga batandika otuvuma naye ng'ate abo abatuvuma nga tubagambye ku nsobi zammwe ne bokola ekivulu tebasasula bayingirira bwereere okuba bakyaliibo. Kati bakujja kuba n'abagenda okusasula ssente nga bazze okukulaba wabula basigala bakuwaga otandika okukola ebivulu ng'abayingira be mu mikwano gy'ate bowa obuwi ssente abatasobola kuteekamu ssente ng'oyimba ne bakujja ku bantu
abadde nga basasula ssente okujja okulaba zobadde ofisangako n'obawaayo 10 ne balya. Oba kitegeera bwe bituuse Abannayuganda oli ne bwana ba Felista the superstar nga yasobola okufulumya eddoboozi ku lw'abantu abanyigirizibwa mu myaka gye emito egyo, tujja kuwagira oyo. Nalabako omuyimbi gwe bayita Fresh Kid y'omunze ku bayimbi beesinga okwagala mu Uganda. Noloza lwaki yakola statement egi ebisigala byonna saagala kumanya byayogera, naye yakola statement egi ekyandi ku mutima ne ku bwongo. Omwana baamubuuza ng'ali ku interview ne bamugamba nti singa ofuna omukisa ogusinkana President Museveni kiki oyinza omugamba? Omwana yagamba kyenyinza omugamba atufuze bubi. Eyamubuuza n'abanga atawulidde namugamba ogambye eki? Nagamba nti ekyamazima atufuze bubi, ekyo kyenyinza omugamba. Yali amanyi agamugamba nti mumusinkana mugamba nangulire akagaali kacyenja olw'emyaka gy'omwana ono 10 gy'alina oba 8 gy'alina mu budde obwo. Naye ku myaka 8 omwana yagamba ku myaka 8 ng'omwana alaba nti bw'afuna omukisa ogwewa ku President Museveni kyasooka omugamba atufuze bubi. Oyo mwana nzikwe bweruweeyo. Oba kitegeera ku myaka 8 oba 10 ng'omwana asobola okulizoninga bw'atyo, oyo muveeko. Ne bajja babuuza mu Naluweero omulala omusajja omukulu, myaka alabika alumbana bw'aba tannagiweza n'atera ogiweza. Bwe baamubuuza omanyi bwe yagamba dikiteeta mulinako obuzibu ki? Dikiteeta tana kyali akoze, simulinako obuzibu bwonna. Ne bwampita muyimbire ennyimba era nsobola okuyiga ennyimba ne nzimuyimbira kubanga simulinako obuzibu talina kyali akoze. Naye ng'ayogera ekiringa eky'ebbeeyi eky'obulambuzi kibalina ebiweero buwanga bw'abantu abamu nga bakyalusanga n'emmalibiro nga balima. Gavumenti eno kyali ekoledde ab'ebiweero ekyamaanyi ennyo kuteekayo museum ezirimu obuwanga bw'abajjajja baabwe ne bakitaabwe ne bannyaabwe ne baganda baabwe. Wabula nagamba abumanyi n'owebuli yagamba dikiteeta nena kyali akoze ensimu inaako obuzibu nesimu inaako tabbu yonna. Kati ku bantu babiri Fresh Kid n'oyo omusajja omukulu ono agamba bwesanga Museveni mugamba otufuze bubi, onagamba nti simu inaako obuzibu talina kyegakoze. Naye ebiweero gyava obuwanga bw'abantu bujjudde kyekyobulambuzi kye balina mu disitulikiti yeewaabwe. Kati kuona omusajja ne Fresh Kid bajja babiri nga bategesi. Ddala omuntu alimu amagezi ategeera Omunnayuganda anyigirizibwa oyinza kuwagira ani ali ku sayidi eyo.